yonna gy'osinzira okubanga otwegaseko amakyama lungi eri munnayuganda ali wano ne bannaffe abali mitalo amayanja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Lunaku lwa kusatu mu masekkati ga wiiki eno gye tulimu omwaka 2020 twolekera omwaka 2020 mugumu embeera y'ebyobufuzi nga bwetambula, but of course tekirina twerabiza mbeera ndala ey'ebiriwo ekirwadde kya covid-19 kyagenda mu maaso n'okugoya abawerako. Batugamba nti abantu 15 bafu, ne batugamba nti mu kibuga Kampala eyolekedde okubeera epicenter enkulungo y'ekirwadde kino okulabika nti no kisaasaana. So buli omukola ekikusuubirwamu, social distance bw'oba osobodde gikuume, yambala ka mask yako, naaba ate obulamu bwo kibeera kikulu nnyo nyini ddala. Nze Haji Kazibe Bashir Mbazira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Olugoto lwawaka nga bulijjo face to face tubeerawo okutunulira ebintu bingi nga bwe bitambula, nsonga za byabukulembeze ze tuliko. Bannaffe ab'ekibiina kya NRM olunaku olw'enkya bagenda kuba balonda abakulembeze baabwe ku lukiiko olw'okuntikko. Bannaffe ab'ekibiina kya Democratic Party bakyagenda mu maaso nabo okukola enteekateeka ezinaabayisamu okulabika nti babaako we batuuka ku nteekateeka z'ebyobufuzi nga bwe ziri. And of course ekibiina ekisinga amaanyi ku ludda olw'ebyobufuzi by the numbers ez'ababaka parliament ze balina FDC, ndowooza leero lwe bawunzika okufuna empapula, okugaba empapula zaabo abaagala okukwata bendera ya FDC ku line eri ey'obwa president. National Unity Platform ekibiina ekikulembera Robert Kyagulanyi Ssentamu buli olukedde bongera kuvuba bantu okuva mu side ez'enjawulo, okuva mu NRM, okuva mu DP n'ewalala, tujja kuba nga tutegeera embeera nga bwetambula. Alliance for National Transformation Gregory Mugisha muntu naye gyali yakolera wansi nga nkuyege, oyinza okuba tomulaba wano waggulu naye omuti enkuyege gwetoloola ogenda okumaliriza nga gugudde. Mugisha muntu bwati watambula, waliwo n'atalina kibiina omukulu tumukunde naye yavaayo n'atongoza ekisinde kye era naye atambula line kumpi yemu nge ya Mugisha muntu batambulira wansi. Tunalaba bonna embeera nga bwenatambula. Begambyeko abo be bamu kwabo mu banene betulina abasubira okubeera ku kalulu ballot FDC tetunategeera ani gwe bayinza kukwasa bendera yaabwe, naye byonna tugenda kubanga tubitunuulira. Olwaleero wetujjidde wano ku mpewo nga akalulu k'abavubuka yekyali ensonga ennene yogerwako n'okulonda kw'abanna NRM n'ebirala bingi, era leero tulina abakoledde ddala obulungi. Bw'oweerera omwana n'agenda ku ssomero oleeta akulembedde n'owookubiri oba oli awo n'owookusatu. Mu kalulu k'abavubuka abasinze okukola obulungi ababiri be tulina, njogera ku biina by'obufuzi aba NRM tubalina n'aba National Unity Platform. Ku mukono gwange wano ogwa ddyo okusookera ddala muna NRM Kakongoliro Daudi Kabanda Atienyi. Nsanyusa okuba naawe. Kakongoliro kyeki? Kakongoliro gulugulu. Wamaanyi? Gulugulu. Atabuusibwa. Okay. Abatulaba ku STV mbalamusiza. Amanya gangize Daudi Kabanda ewaffe Mubende Kasambi eyo era gye bwenva wano abaana Kasambi amanyi batulaba nnyo ku STV. Mbalamusiza mwebale kutulaba. Nja kubebaza okulonda kwe mwayiseemu naddala abavubuka n'ababadde eggulo mu National Executive Committee oba Council eyaffe NRM. Mbakulisaayo mukulikireeyo ddala. Abalwadde mbasaasirako, abafiiriddwa mwenna nga kitalo. Waffe enkuba etonnya tafaanagana koko na wano mu tawuni. Enkuba bw'etonnya Ssaabasajja Kabaka wano yatugamba nti nno omuwangaaza n'enkumbi eriwa kubega. N'olwekyo muyingire ennimiro. Ffe bannabyabufuzi tuyinza okwagala okujja okubasaba okutweyungako okutunoonyeza obululu. Temukkiriza kutunoonyeza bululu ku makya, tubwenoonyeze musooke mugende mulime, kubanga ffe bwe tunaayitamu ne tufuuka ababaka ba palamenti tujja kujja mu palamenti tufune emisaala baana baffe basome. Gwe wabeera nga otunoonyeza kalulu ojja kusigala nga bw'oli. Tweyanze nnyo, tweyanzege Daudi Kabanda Atienyi. Anambulira lwaki Yatienyi linnya eryo naliraba aliho imeeyo agenda okuva mu kalulu k'ehoima nga Yatienyi. Tunaabitegeera byonna. Kaali kaviikamu. Tekali kankuvaayo. Paako twazifuna. Akalulu kebeerangirira. Kamala okwanyula ssebo wange. Alex Wayisa Mufumbiro mulundi mulala nga tuli naye waneeno yakulembera okutendeka abantu ku nsonga z'okwagala eggwanga, Head of Training and Patriotism mu kibiina kya National Unity Platform oba n'ekisinde kiri ekya People Power. Buli lwajja nno wana ngamba nkedde kuva busoga ne ngamba mwebale kujja. Alex. Njagala okusooka nange okutuusa okulamusa kwange eri abantu b'e Busoga, abantu ba Jjinja, abantu b'e Luuka, abakoze obulungi ennyo mu bululu bw'abavubuka, bannayuganda ne bannakisinde kya People Power ne bannakibiina kya National Unity Platform nti mbabuuzizaako nnyo People Power, our power. Ate era nenjagala okutwala omukisa guno okusaasira abo bonna abakoseddwa
mu lutalo luno lwe tulimu tulina bannaffe bangi abamu bakubiddwa amasasi abamu battiddwa naye luno lutalo lwe twewa olw'okununula eggwanga lyaffe nga tukozesa ebigambo tetugenda kulutiririra tetugenda kulutunulira ebyo ebibi ebirivaamu naye tugenda kutunulira ekyo ekirungi kyetulifunamu nga tumaze okununula eggwanga Uganda okuva mu bana babadde nga balina okumala emyaka 35. Wow. Bwatyo waiso Alex Mufumbiro okuva mu kibiina kya National Unity Platform gwe tuli naye meza yaffe bweti bweringa bwegambye kyabadde kigenderera okuleeta abaana babiri abakoze obulungi mu kalulu k'abavubuka akabadde olunaku olwa bbalaza and of course waliwo gye batalonze bulungi wali waffe Kawempe mu bitundu by'omu Katanga Wandege yabazzeemu ne balonda olunaku olwajjo n'ebitundu ebirala waliwo abazzeemu okulonda okujjuza ebifo ebyo ndowooza leero ababadde bakyasigalidde bajja kubanga bamaliriza. Now nga bw'oyinza okukirowoozaako era kyekyo kyabaddewo mu kuvuganya okw'amaanyi okwabaddewo ab'ekibiina kya NRM be basinze okutwala ebifo bw'otunuulira eggwanga lyonna lyonna Jinja, Kamuli, Masaka, Mbale n'ewalala regions ez'enjawulo n'eggwanga lyonna border to border NRM be basinze okufuna abavubuka abangi ku bukiiko obw'enjawulo obw'abavubuka abantu omwenda. National Unity Platform ekibiina kino ekyatondebwa ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogw'omusanvu tebannaweza na mwezi ne bakwata ekifo kya kubiri boogerageranya abululu nga bwe bwatambudde but mu Kampala wano National Unity Platform yeyakulembedde ku bannaffe aba NRM. Kyetwagala okubanga tunulira kino kitulaga ki mu kalulu akajja era abavubuka basinzidde ku ki okulonda nga bwe basobodde okulabika nti balonda. Katusooke tulabe Bwana Kabanda David wa Daudi akalulu kano ak'abavubuka NRM banga ku banga mwe mbadde muwangula akalulu kano nga muyina structures zammwe nga abavubuka banna NRM be bawangula kibadde kizibu nnyo okusanga opposition nga eridde mu lubimbi lwammwe but this time round bana abakajja they are chasing you and almost making you lose a big margin because temukyali mu comfort lead kati temukyali mu comfort zone with the emergence of these guys. Don't you think you are losing much? Abatulaba nja kweyongera ddala okubeebaza naddala abavubuka naye nebaza abavubuka ab'ebyalo bino bibiri wammanga ekimu bakiyita Magere twawanguddewo awo chairperson w'abavubuka ow'NRM w'ekyalo kye bayita Magere luddawo Magere kiri awo omukulembeze w'ekibiina ekya NUP wenyini wasula National Resistance Movement gwe yafrontinze nga flag bearer yawanguddewo ku bwa chairman Vice n'abeera wa DP NUP yafunyeewo ebifo bibiri Magere 1-2 era headquarters za NUP weziri Kamoki LC ezo Kisenyi olwakyo bakifumbira NRM yawanguddewo ebifo byonna mwenda NRM yabiwangudde wenyini headquarters weziri. Njagala okwebaza era abavubuka b'eggombolola ye Kanoni egomba omukulembeze wa NUP gyazaalibwa ebifo byonna twabiwangudde e Kanoni ne Gomba district okutwaliza wamu. Njagala okubayozaayoza abavubuka baffe bebaziza ab'Emagere ab'Ekamocha n'ab'e Kanoni omanyife bwe tuba tunamanya nti no TV ajikazi we Bashiru jakola ya amaanyi oba si ya amaanyi kwe kusanga nga ne mukyala we waka programu yetali mu kugiraba. Omwami ali ku TV ate omukyala atadde kondala ali kubuzannyo ali kubuzannyo umanyira nti tewali waka so jindageze ko tayina waka nga n'omukyala tamukiririzaamu. Nolwekyo njagala okubebaza abavubuka abaffe abakyakuumye kubanga olunaku olwaleero tulinda final results okuva mu Electoral Commission naye wenjogerera ebitundu 85 okwetolola eggwanga lyonna ebyabavubuka twabiwangudde mu special interest groups ezo. Ebitundu 98 ku buli 100 abalema NRM yabiwangudde. Ebitundu 10 ku buli 100 abakadde NRM yabiwangudde. Tetutunulira just special organ emwe y'abavubuka babadde balonda special organs 3 mu kiseera kyekimu abakadde twabawangudde 100%, abalema twabawangudde ebitundu 98 ku buli 100. Abavubuka bye tulinawo sofa nga tulide byababyakama tuli ku bitundu 85 ku buli 100. Kubanga wogerera nti nno
people power ina amaanyi mu kifo. Alex ava mu constituency Jinja West. Alex womanyira nti people power ina amaanyi mu Jinja West. Oba Jinja. Jinja West. Feel free to take Jinja. No. I am big as Jinja. So nyina chendeta. Feel free to expound me on a bigger platform. No, nyina chendeta for Jinja West. Particularly as a constituency. Jinja kubanza interests zange. Ziri Jinja yona. Bigger, ziri Busoga. You should have contested for chairman LC5 then. For Jinja. Not yet declared intentions. Na ye ambitions zo ziri ku constituency. Kiba kitegeze kikulese ku people power mu constituency eri. Because you know nti ideology ya people power mu constituency ya Jinja West emaze okunyikira. Tewandize ku ticket ya people power mu Jinja West nga tonaba kunyikiza enjiri yaki ya people power. Bwe tuba twetegereza abavubuka tulina ebife bitukiikirira mu parliament. Tuyina youth MP wa Central Region. Tuyina youth MP wa Northern Region. Tuyina youth MP wa Western Region. Youth MP Eastern Region ne youth MP owabawala gwe bayita National Female Youth MP. True. Kubonna bukyanga tutandika kubalonda bano tetufunangako opposition. Tetufunangako opposition. Era n'abayagadde okujja nga opposition nga opposition tajja ku card. Abera independent? Abera independent nga bolaba Gerard Karuhanga oba Anna Adeke Ebaju. Kiba kitegeeza ki omuntu yenna bw'ajjira ku independent kyembadde ndeeta ekyono nti ekimuganye okujja ku independent n'asalawo ejjire ku NUP. Kiba kitegeeza nti political party ye ya NUP wansi eyina emirandira. Bano ekibagaana ne bwabeera Abalirian onamumanyi oba yali Makerere nga vice president wa FDC owa Anna Adeke bwe yajja okwesimbawo ku National Youth Council yasalawo najjanga independent. Why? Toyinza kujanga wa FDC nga abalonzi abasinga bangi BNRM. Kiba kitegeeza structures zaffe z'NRM zikyaliwo zinywedde. Kankwe ekyokulabirako. Ono bw'omubuuza candidate waabwe owa NUP ku Central Youth MP taliwo. Bw'omubuuza candidate waabwe ku Western Youth MP taliwo. Bw'omubuuza candidate waabwe ku National Female Youth MP, bw'omubuuza candidate waabwe mu Western Youth MP taliwo. Lwaki taliwo? Nti buno obukiiko obwazze tolaba nti bafunyeyo 15% wetugenda okutuukira ku muluka obukiiko bwe tugenda okulonda ku muluka tebagenda kufunayo wadde. Mukakasa mutyanti kyebafune nga akalulu tekannabaawo. Anti abalonda abalonda tubamanyi olw'ensonga nti bano mwenda abavudde ku kyalo be balonda omwenda ab'okumiruka ate ogenda okusanga nga ku kyalo bafunyeeko bameka? Babiri. Nga abasigaddewo 7 BNRM. Kiba kitegeeza bali 7 bajja kukwatagana n'ekyalo kiri balonde omwenda ogw'omuluka nga BNRM. Bo bagenda kusigala ku babiri abali ku kyalo nga ku muluka nja kudda wano mbuuzo nga nti ate ku muluka tuwulidde nga bafunyeeko. Eggwanga lyonna okutwaliza awamu tebagenda kufunako. Bano tebagenda kufunako ku muluka. Tujje ku sub county tebagenda kufunako. Tujje ku district tebagenda kufunako kubanga bana abava ku sub county abasatu chairman, secretary finance ne secretary female affairs be bagenda ku region ne balonda youth MP. Lwaki olowooza ne sawa yakakati NUP FDC anti tebannaba kuvaayo kufrontinga bakulembeze bagenda kubakiikira mu parliament nga bakwatidde bendera zaabwe ku bifo bino ebyabavubuka ate nga bo bagamba nti nno guno omulembe ogwabo gwa NUP gwabavubuka kyeboogera kikyambwe bagamba nti gwabavubuka okibuusabuusa si gwabavubuka completely kubanga kakati abavubuka bwe gubanga omulembe gwammwe nga mwafunye 15% teguba gwammwe gwabali abakadde be mwafunye bonna. Omulembe gw'abavubuka gwonna gukyali BNRM gwonna. Nze nabadde mu constituency yange ey'e Kasambya mu Kasambya town council bafunyeeko ebifo 19. But bw'oba oyogera byonna will someone be right to say nti mwafunye bye mugamba bye mwafunye vis-a-vis bali be bafunye NUP okulonda kwagenze n'okutegekebwa nga tebannaweza na mwezi mu kisaawe eky'ebyobufuzi. Oli kyajja okugamba ekibiina kino bakiteekawo nga 22 omwezi ogw'omusanvu
akalulu kabaddewo jjo nga 19 no 17 18 ku Monday nga n'omwezi tegunnaba kubanga guwera 2016 akalulu ako Katonda yazabuzza bibye Besigye yali atumaze oba yabamala ne mukwata simanyi sala kubanga kadaga wano wamutomeza nze ndekambere ku kino okay Besigye yali abamaze Besigye yali atumaze 2016 naye ng'ekibiina kye FDC bali bakakiwandiisa 2005 political party nga FDC bagiwandiisa 2005 2016 ne tuyingira mu multi party system enkola y'ebibiina ebingi yali atumaze ne Besigye yali abaddewo kuva mu 2000 thank you yali amaze emyezi 6 nga myaka 6 nga is an active politician ekyo kyebadde njagala oleete Nuupu yeeyubudde okuva mu bannabyabufuzi ababaddewo okumala ebbanga goyinza okuŋŋamba nti nno Mpuuga Mathias Mpuuga vice president wa Mwami Kyagulanyi omukulembeze w'ekisinde wa kibisole kiyita ekisinde wa Nuupu ku kyalo kye kya Katwe Butego bamuwangudde NRM yamuwangudde yafunyeko ebifo ebyo ku bantu omwenda why so Alex you seem to be watching all this kakati toyinza kuŋŋamba nti nno what is explaining the dismal performance of your party decimal yes our performance was phenomenal not decimal the national decimal meche kitegeeza nti entono era nkozesa kya luzungu nti our performance as the national unity platform mu kalulu akawedde was not only meticulous, it was phenomenal. Let me see the facts and joining the dots. How? One, when abantu bano bwe bajja aba national resistance movement bajja n'ekigambo ekiyitibwa resistance. Ekigambo ekyo kye bajja nakyo kiyitibwa resistance bajja nakyo nga bagenda ku resistinga kyolowooza. They were going to resist everything that was pro-people. Akalulu k'abavubuka katandika okutegekebwa si kati nga Uganda egenze mu multi-party dispensation. Multi-party dispensation bwe twagigenda mu kabadde kabeerawo okuva mu 2006 paka olwaleero mu 2019. Akalulu k'abavubuka bano Bashir Uganda yonna kabadde kabeerawo nga bano bakozesa machinery because NRM yafuketa NRM National Resistance Movement yajja wano ng'erina kye bayita movement system. Neko opting abantu bonna abaaliwo ono Mwami Kabanda akimanyi ba Gilbert bali baseka bu Kenya ba Nkonge ba Mutagamba ba Samu Kuteesa National Resistance Movement yali terina nawe performing them kalulu wa President Museveni neke waabwe tebamuwa bamuyitanga muti bagamba nti Munyarwanda mukwesimbawo kubanga ffe tetulengeza ffe twogera ebibaddewo because facts have come back after time. Kati ne bategeka akalulu kano kubanga President Museveni ng'agenze Nairobi yagamba nti asobola okuyigiriza abantu siyaasa yabadde wa siyaasa ebbanga lyonna yajja wano n'atwala emyaka 4 bw'amala emyaka 4 n'atwala mu gyokola constitution emirala 4 tugenda otandika okukola constitution ogenda mu kalulu akasooka mu 96 nga yakatufuga emyaka 10 nga giri undocumented siyaasa. Kakati bw'olaba bakabanda nga boogera siyaasa teweewuunya because evolving ya national resistance movement ebadde yakubeerawo na siyaasa. Kyova olaba nkugambye nti our performance was phenomenal kubanga national unity platform kyeyajja nakyo ekisooka gemaanyi g'abantu unity because government ya national resistance movement ng'esinziira ku nnyingo ekyagiteesawo ekya resistance ye resisting abanna-Uganda. They are resisting Ugandans. But you needed to counterattack them with uniting Ugandans. Because if you are in charge of a country, what are you resisting now when you're supposed to be working for the country? That is why they speak the way they speak. Resistance. They are resisting Ugandans. Ugandans say something different, and these guys in resistance, they resist the way they resist. Kakati ontutte ku nsonga y'abavubuka. This is the first time in Uganda we are discussing youth elections. Okujjako nga Mwami Kabanda abadde abeera mu nsi ndala, nene bannamawulire bakimanyi. Why? Because there is new energy, there is new breath, there is new tactic, there is the Robert Daba style. Mwami Kyagulanyi yatwala obukulembeze bwa National Unity Platform ng'ennaku z'omwezi 7. Kibiina tekitandiseewo jjo. Yatwala obukulembeze bwa National Unity Platform ng'ennaku z'omwezi 7. Ekakiri. Ofunye bulungi? Ne bamulonda ng'omukulembeze. Naye nga bwe yabagamba nti ye ebintu abikuba Robert Daba style bano bagenda okuzuukuka into the panic mode ng'amaze okufuuka President General w'ekibiina kya National Unity Platform. Ne batandika okusiita ebigere ng'omuntu yenna afa
osika ebisubi n'okola byonna ne basiita ebigere ne boogera ku kala ne boogera ku ki olwaleero nagamba luli nga ndi ku talkshow eno nti National Unity Platform Electoral Commission yagiricognizinze era negiricognizinga ne byeyina kati ffe bwe tuba nga tuyina entalo ze tusenvula olw'amaanyi g'abantu unity then platform is stage. This is where we are today. I am discussing this as a generational thinking. For the twin mentality resistance, we are talking about a blueprint of the generation, and that is the National Unity Platform. Abavubuka betwa performance in Uganda yonna, it was phenomenal kubanga the results olwalero muteka mu position number 2. Njagala kubulira ono, leave your siasa and your propaganda kubanga mubadde neyo for a long time, and for us to tunabagenda, let's be practical. Get the results on table. In Gomba, overall performance, Gomba district, Gomba yesingo kuberamu SFC kubanga bakuma famu y'omukulu Gomba jeri aina yamaka aina buli kimu ne police mwetudde maddu ono wayogera weri nyumba yaba Sentamu family. That is not where we are going. Where we are going is on performance of the youth in Gomba. The National Unity Platform by the declaration of results kwa bino babadde babyogererawo twabitinze NRM bwe bayo district gye twababitinze zisigenda kwogera na specificities za kanoni zayogera twababitinze wonna hands down empenja emaddu wonna okujjako there are places era president bwe yabadde ayogera ngambo we 10 bwe yabadde ayogera yagambye we tutateeka aba candidate kyamazima tumaze wiki 2 mu kisaawe nga tutandise okweyunga ku generational cause mu format y'okubeera registered under the umbrella leadership. Twakamale weeks 2 mu weeks 2 twakabeeramu n'emisango egisuka 200 tulina ogwa kala tulina ogwa president yajja ate okuba president tulina okuba lwaki tutandisa amaka amapya wali ekamucha tulina ebizibu bingi nnyo naye nga byonna bituteekako ye national resistance movement. Naye bwe tuba twasobodde okuperforminga nga buli we tutadde candidate twafiiriddwa aba candidate ambuzize embalala John Katuramu oyinza okuba toli informed kuba badde mu national executive meeting bamukubya amasasi. He's dead in Mbarara. He was our supporter. He was even going to aspire to be a member of parliament owabavubuka awo. Ekyokubiri ffe mu National Unity Platform tetunagazetinga aba candidates nga mwe mwegazetinga kubanga mwe that has been your business. Our business is different. Abavubuka ojja bategeera nga tutuuse ku level and to show you that we are very allied to the fact. Already candidate gwe mu promoting ku national female ye Mutesi Olivia. We are also looking for a better candidate than Mutesi Olivia kubanga ffe tugenda kuba tufanana ne national character nga bw'olire ekibiina kyaffe bakita National Unity Platform. We twatadde ba candidate Kazibu Bashir National Unity Platform yawanguddewo kyamazima tetwatadde buli wamu kubanga mu kisaawe kye tulimu stamps zaffe okutuuka it is a hassle ebintu byaffe documents okutuuka mu bantu forms ne electoral commission ya mwami byamakama yennyini ekimanyi kubanga bulijjo kye babadde bakola bachairman batuula ku byalo ne bawandiika list z'abantu 8 abo ne bafuuka abakulembeze. This time round walabye nga ne population yezuukuse eyagala okuparticipatinga mu kalulu. Fenno kana akalulu, it was a warm up and a very good one. Era tuli very comfortable with the results. With the results, Bashir, the 15% he's talking about. We are, even if they say 5, because fe bobanga batandise gulu. Bashir omwana bw'omusanga gwazadde gulo ng'atandise okwagala okuyimirira ng'omusubira bikola myezi 6. Then otandika okumwewuunya oba wa bulijjo basi wa bulijjo. So bwe tuba tuli wano nga abantu bateeka mu second position mu byabavubuka, fe we can assure this country we are going to beat them hands down. Next level kwe twagenze ya parish. Ogamba otya nti mwawangudde smoothly nga mwakubya abantu abasirikale beekubya amasasi mu bigere babadde balwanagana NRM na NRM. For the first time the youth have arisen era we are very proud of you. Tuyimirire ku bululu buno obuddako performance yamwe yabadde phenomenal tebaddamu na kuba malamu maanyi. But of course tetu expecting a heyday from people like Kabanda. Kabanda is on the list of those who are supposed to maintain the status quo of the dictator. Kakati ye obukugu bwe bwa siasa kubeezaawo nakyemalira naye bwogamba siasa alina byayogedde nga si bituufu n'oga nti wano emagere gyayogedde yabadde propaganda. Twawanguddeyo era bwe tuviira wano. Give me a minute. Bwe tuviira wano Chairman Youth Council Magere njagala okumaliza kubanga kati bw'oyogera ne ku Magere gy'otamanyi Magere seats Magere president atula ku acres 12 zaawula just space gate lindako gate esooka n'eyokubiri ya miles 7.
kati bwoba oyogera ku kyalo ky'Emagere nga nze nkikunnyonnyola bali aba bwe mwateekawo okupima tebalina kubulira. I am telling you because I can break down Magere for you in a second. Nkugambye you did not beat us in Magere, we have the results of Magere. Mpozi nga mulowooza kuzikyusa ku electoral commission naye ffe ze tulina era ezigenda eziri declared by the way. I will give you the names by the time I leave this platform kubanga siri akulina ekyokubiri ffe bye twakoze twabikoze nga byonna biri mu kamera. Buli kulonda kwe twakoze kwabadde muki mu kamera kubanga ffe people power, we are people of the camera. So results ze twogerako ziri printed, ziri ku kamera era n'obuwanguzi TV za bulaze. If you're talking about 15% yabadde wala. And I want to tell the country one thing. Bwe muba muwulira ng'ekisaawe kiri fair kyetuzanyiramu mukite naye mutusibye emikono ate muli mu kisaawe mwagala tutambule nammwe neffe kyetubakakasa kamugisibe kamutusibe emimwa kamukole ekikabanda. The time for you to end this most disorganized regime of 35 years is now, and the young people are going to rise up. Abavubuka ba National Unity Platform mwebale nnyo ne batuwanguda wamu awenare mwawulidde nga bakwatagana bibiina bya bufuzi birala. NRM yegase ne dipping embasaka gy'abadayogera Waiswa Alex okuvamo kino kikulu. NRM mukaluka abavubuka byafulumidde ku mawulire gammwe mwenna nti yegase n'ebibiina ebimu nga bakoze alliance n'opposition. Tewakiwulidde era ye Masaka. So bangu nnyo okwogera gye bakoze alliances naye fe we are the National Unity. Why wouldn't you do that? NRM bwe besobola okukola alliance ne opposition. Because ours cohesion is unity and our unity is for the generation. Tetugenda kuyingira buli kimu kintu. We are a generational cause. Generational cause ekyo bakyogedde nnyo era mmanyi buli lubogera generational cause yadde mwogera bino byonna it must be sending chills down the spine. Mutandika okumanya nti because nga bwe kyalabiddwa emyaka gyonna okuva twayingira multi-party dispensation tewabeerangawo bbugumu mu kalulu k'abavubuka as exhibited. Abavubuka ne bagala twagala kulonda akalulu kavubuka kadde kaggwa n'okuggwa nga teri ategedde. Don't you think that someone is knocking on that door to State House through these young boys and that door is going to open very soon? Bwe tuba tuli kurutinga nga n'okutendeka tutendeka aba propagandist Alex leero siyinza kumuleka nteeka omutwala mu kibiina ky'NRM oddayo naye yakulira patriotism kusomesa abantu era nzikiriza propagandist mutuufu sebo ngenda kukwegayirira newunja kusulayo ojje mu kibiina kyaffe eky'NRM bwe tuba nga ffe tutambulira ku propaganda n'okupreachinga ekyo gwoli candidate mutuufu era tujja kwogera nga tuvudde wano tulabe engeri gy'oyinza okutwegattako otwegatte kuko. What is your take on that? Mwami Kabanda He wants to take you. Mwami Kabanda Yes. Kyasanyi nti ye bwanda byansiime naye bwe tutyo bwe tuli mu National Unity Platform toli wekka tuli bangi ate ye kyatamanyi mukama we namulaba emyaka 10 egiyise ne mugamba sobola kola naye teyalina vision. Bobi Wine yalina vision. So sirowooza nti eriyo siyaasa omulala gwayinza okumpa kubanga ye mwenyini gwakolera namusinkana 10 years ago ne mugamba I don't see where you're taking this country. There so, we are. He let him not waste time. Mukama wajja mugamba nti oyo ali ku byakunzijjako kuba tugenda mujjako. Fe abakkiririza ennyo mu ddiini nyinza obutasiraamuka lwa imaamu n'ensiraamuka olwa Bashir. Ekyo oba tokimanyi. Nga imaamu buli ssaawa neighbor wange naye nesiraamuka olwa imaamu. Era nze akkiririza mu ddiini. Naye Bashir olw'okuba mukwano gwange nga tusiba ffenna. Nanga nekyali wange oba onjagala nnyo lwaki tosiraamuka? Allah akola. Nti naye imaamu oyo simwagala nti tosiraamuka lwa imaamu. Siramuka lwa Mungu. Siramuka lwa Allah ateze mukwano gwo nandyagadde nkulekera ekiraamo kyange. Naye nandyagadde kirekera omuki? Omusiraamu. Oyinza obutakyuka lwa Museveni nokyuka olwange kyaliwo. Twali mu kuziika eyo Agisiraaje lyavaala. Bobi Wine n'agamba Lumumba n'agamba mwana we bali kujja kuziika kyaliwo lyavaala. Kati oyinza okusiraamuka olwange oyinza okujjamu NRM. Olwokuba nze kyaliwo kankubulire nno kankubulire kiba kizibu nnyo bya ddiini twali mu kalulu kakwecho kwalinda mu katono Yeah. twali mu kalulu ejinja eyo aka constituency erinda bagita bata Jinja East kati waliwo polling station bagita Spire Spire Road. Spire polling station ne waba abavubuka abalwana ne balwana naye nga baffe b'NRM ne balwana
ati be balwana waliwo omusajja wa FDC bamitaro Kaija yagenda okubafulumya n'abafulumya ne mugamba Kaija tofulumya abaana lwaki obakanga angamba ndeka mbafulumya balesa akavuyo nenzita eriiso nengira bwenti lwaki nalito olwokuba Kaija ki muzanya naye chali wange setuzanya naye politics naye chali wange goyizo omutachuka agenda wa Museveni direct ngabo ogambye nti wamulanga tali ne Museveni agenda kuvaawo fe bakabanda tusigalewo oyinza okujja kubiri kyenjagadde okugamba kizibu nnyo nze nganza abadde aludde kwanza ndi mukristaayi sirabangayo omusawo Muganda yetala kanisa ate nga atutte eddagala ebiseera ebisinga omusawo Muganda bwe yeetala ku kanisa aba agenze kulokoka kati gwe jangu eno ffe kanisa gwe musawo jangu olokoke toyinza ate twala Reverend musabo ng'atoze mu kanisa ekyo mukisa omulungi ono agambye nti nno yayeetoololako kwe wa Museveni emyaka 10 seetoolola okwetoola kirala ngambye 10 years ago wagendayo Uganda lulungi ate lugero luli mu lulimi lulala naye nja kuluvunula mu Lunyankole nti omuntu ene yali aguddeko eddalu buli kiseera abeera anyenyamu omutwe bwati tekamugwamu ne bwaba awonye ogenda olanga agiramu bwati kati ono engeri gye yakyalako keeri essaawa yonna ekkubo lijja mwanguyira okudda kubanga alitegera bulungi nnyo era tujja kukwaniza emyaka 10 si wala nnyo ne bakateega yabagende wa Besigye bawunzika bakoze ekibakomyo naye nga yesi ensonga enkulu ennyo abasajja babaleetedde ekyo omugamba kiri kimu mu bufunze nti omulalu bw'atuuka ku muntu omulala n'amanya nti mulalu oli gwalabye aba mulalu nnyo kati oli gwe nalaba bwe maze nalinamu eddalu yali mulalu nnyo tuli ku STV katono nnyo katuwumulemu we get back shortly ku STV tudda olwogoto lwa waaka kubanga okyali naffe ku STV program face off nze Kazibwe Bashir Mbazira olwogoto lwa waaka wetuli mu face to face ne bannange we bali wano mukulu Kabanda Daudi Atyenyi wali okuva mu NRM ayagala kubeera mubaka akiikirira abe Kasambya side ze mubende mu parliament mu kifo ekyalimu mbwatekamwa yavaayo eyo ne muganda wange Waiswa Alex Mufumbiro akulembera okutendeka abantu n'okwagala eggwanga head of training and patriotism mu National Unity Platform ensonga zetogerako nsonga z'abavubuka n'akaluka abavubuka njaga tuve ku nsonga eno by and large mwatandise okuwulira ebbugumo eri ebyobufuzi olw'okujja kw'abano era bagamba bakonkona oluggi bwe lugaana bajja kukozesa amakubo amalala gonna agali mu mateeka bajje mwami Museveni mu buyinza because balina amaanyi g'abantu nga bwe geeyolesezza era yaga nti performance yaabwe namugambye eridisimo nga nkozesa results ziwampadde nanga that was okozesa kigambo ki phenomenal natera okunoonya dictionary nkitegere naye mpitirivu nnyo terabwangako and that phenomenal performance according to them is going to leave you in tears. Webale nnyo webalire ddala omukulu analabika history tamanyi naddala mu politics waffe wa Uganda agambye nti NRM teyajja n'abantu era President Museveni talina bantu babe be yazimbirako kibiina kye kya NRM nti abantu omuzimu gwa nupu gutandise okukwata badde ndaga nti abantu tukuiza utamukwata eno nupu yeriwo badde ndaga ne balogota nabonna kale wamagena maaso oli muveeko nagiwulirira mu kisenge agambye Sam Kuteesa agambye baani babidandisali n'abalala nga bwe yajja n'abasangawo boli awo naye yerabiddoga nti ne Museveni ye kennyini teyali wa NRM yali wa UPC DP then UPM NUP ekibiina kati ekipya ekize ekikulemberwa mwami Kyagulanyi Sentamu muzukulu wa Kayiira nange nedira Mbogo ye kennyini akikulembera yali mu DP Democratic Party ye kennyini yazaalibwa mu DP webale nnyo kiba kitegeeza wa DP gwe kennyini Alex Waiso wali wa DP era waliko ku talk show ng'okiikiridde Norbert Mao nga expatriate nga president wo yes bonna be walabye abajja mu NUP
abamu bavuddemu NRM ba Patrick Nsamba Nambeshe John Baptist abala bavuddemu Democratic Party banamboze bani bonna tewali kibiina kya byabufuzi kijja nogamba nti kyo kijja kutondawo abantu abakyo never tewali kirya mu bibiina ebibaddewo kibalya mu bibiina ebibaddewo ne kitondawo ekyakyo ne bweba FDC Forum for Democratic Change bonna ba members abalimu bali bajja ne Museveni bali benare bamugisha muntu abo babesi jabo besi jabo actually tabangako mu kibiina kirala okujjako UPM yali wa UPM najja nakola FDC nolwekyo ekyo kyabadde ayogera nti ba members Museveni talina ba members benare nze mbadde ku Mwami Kabanda ndi demystifying nga kyobadde ogamba nti ffe twafunye abantu bobadde omanyi ne nkugamba nti gwe orientation ya National Resistance Movement nga bamala okuva mu movement system bo bakwata structures ezali existent era nenkuwa amanya bakwata LOC5 LOC1 the entire local government structure eyali ebaddewo nga yekola structures ebina byebufuzi ebirala ebyali bitambula because remember bali balondedde under the movement system kati mu kukyuka wano mu 2005 abantu abo bonna mwabatwala ne bayingira mu system as your people and we have no argument about that fesiwe tuli I was only saying gulwaki olowooza it was proper for you to do the same nga gulowooza nti it is not proper for us to get everybody on board. National Unity Platform nga ekigambo unity mukuŋŋaanya tugenda kuŋŋaanya mu NRM muzanganda tugenda kuŋŋaanya ab'obukuufu tukuŋŋaanye aba NRM tukuŋŋaanye abakozi abasawo because we are unity. Simanyi oba Alex abadde ampulira sinaba kwogerako ku NUP kukuŋŋaanya abantu kubajja eno n'eno bw'oba obadde ku show kuno sinaba kukyogerako ye yatandise eri narrative yoga nti NRM talina bantu baayo kati mbadde ndeta ribato okulaga nti nno nammwe temulina bantu bammwe naye ekyo si ensonga enkulu ennyo ffe tulina abantu ate baani gwe wali wa DP nze ekyokuba nti nali Chairman Nyanzi yali we NRM ekibuuzo kyekikulaga bwe tuba tulina capacity ng'owa DP leero agamba wa National Unity Platform owe NRM ng'agamba wa National Unity Platform lwaki towa credit yo n'agasse bano. For me, this is where I get the problem. Why are you not crediting where credit is due? I have been in DP, Nyanza has been in NRM, it is not bad. You are in NRM, it is not bad. We expect you to come. That is why our door is open. Chetu Kugamba, recognize this person who is bringing this generation together from the division to being cohesively together to overthrow the dictator. Jakusaba omwana aliye yakuletera kapapula bwe mba njogera owandiike. Mutwe gwange gusobola okukwata bulungi. Katirinda mu bwe guba gukwata. Performance both on classmate wangakimanyi. Bwe guba gukwata. So ebyokukwata mu bwe guba gukwata. Bikwata. Bwe guba gukwata. Njogere ojoko odem yeko ye moderator anti abatakuwadde no nyingirira atenze kakati soketu bana kabanda amalirize soketu malirize bana kabanda nzo omuntu amanyi bana kabanda soketu omuntu aba debatinga omuleka nagusa ngobodda bwe nkuleka bwe mala okugusa then nawe no soketu malirize ensonga eno ekibuuzo ekikulu ekiriwo 221 ng'asembedde Kabanda amaanyi g'abano ge bagamba ge balina ne ge bagamba bafunye phenomenal performance goolekedde basuuza omugaati mwami Alex era bano bagenda kweddamu kwesimbawo 226 kusinziira ku statement size zayogedde 226 tumulaba kibagoba ekibagoba temukiraba bwe twali mu Kalwehoima mwami Kyagulanyi yagamba bwe mu statement ye naga nti njala okwebaza abatukoledde bonna naye nga sinagendayo agati no tuwe credit nizo butakajukira tuwe credit yona agase bonna ye nagana okuwa credit oli eyajjayo bano mukama wono be yali appointing nga ba coordinators nti agamba mu credit Kyagulanyi agase bano naye nga ate president Museveni ono mukama wawe be yali appointing nga ba coordinators badduka ddane badda yagula mwena ale fe wafe duka ewafe muwamu Alex ogenda kujja Alex yagula tinka simili bo badduka actually betonde n'obutambi webuli bambwatekamu kati mbwatekamu yali coordinator wa Western Region yagenze mu kitebe kyaffe najjayo kati
Tinka Simire yali coordinator wa Bunyoro yagenze ku kitebe kyaffe najjayo kadi abantu bonna be baali beekutteko nga basuubira nti beba bagenda okubakolera President Museveni yaddamu n'abagatta. Was that surprising? Chabe wonyisamwe. Kubanga nze bwe nkulonda nga agent wange nenda banga ogenze either manya ekikujjeeyo eri ku ground sirinayo maanyi. Okay. Kubanga mbwateka mwasinga people power badde ya amaanyi njala nkule ekintu kimu. Tuyina abali genuine mu opposition batono 2% n'abali genuine mu NRM 2%. Ne wamwe nayo abali yosi batuufa. Ekibabeezaayo kwata flaga zaffe. Goli mu kyenda mu 8 oba oli mbabiri. Nze mpagira Museveni oba okampa oba tokampa ngolekayo. You Musevenist. Oba okampa oba tokampa gwalaba nze mpagira Museveni bwakeera enkya n'afa. Tuyiye birala. Nze mpagira Museveni. Panga waawe ekintu. Mpagira Museveni. Toli mu NRM. Mu NRM oliyo olwali mu kamera. Kamera eri wajja abantu. Nze David Kabanda ndi musajja muwagizi wa Museveni. I am a Musevenist. You are not NRM. Bine birala tubyogerako luvannyuma nnyo. Isn't this cult when we look at politics at that? As a young boy, no sorry, as a young man, we are young men here. Ng'omuvubuka ng'okuwaayo omulembe gunogamba obulamu bwange nze mpagira Museveni n'engeri gy'okyogeramu kumpi omugobereranga cult oyagala kumusinza businza. Don't you think you are risking your future by tagging all you have, your hopes and aspirations to the person of Museveni? Era nandikigambye n'abo ono bwangamba nti nze ndi ku Kyagulanyi, I will tell him, don't you think you should be supporting NAP, not praising an individual, because this individual is dispensable. Museveni is dispensable. He can go tomorrow, he can choose to quit, he can die, anything can happen. Ogenda kuba totomedde kisenge by tagging everything to the person of him. Nyizo obutabaako byenjogera bingi nnyo naye NC TV station gyososokolerako yakubiri waliwo endala ze wali okoleddeko. Oyinza okujja wano ku STV si lwakuba nti nno oba ojagala nnyo niyo olw'okuba either producer ye yakuleeta oba mukama waayo nga yennyini yayogera naawe. Ngira bw'ojja wano oyinza okukola wali wano abakozi abayinza okubeera wano oba awantu awala wonna. Nkubuzayo ekibuuzo kimu. Good. Gwe mbuliraayo Museveni lwali omulabe ng'ayambadde essaati eriko logo ye NRM. Ayambala kala nga ya yellow. Gwe nodda mu kwereega NRM is my party. Ye chairman waayo tajambala. Wanji tata. Gwe mbuliraayo baleete ebifaananyi abaana abali mu basi mutudde muli kuki. Avuge nga tugenda naye nga ffe tutunudde madirisa. Sawa. Bano bennyini. Bano bennyini aba people power. Muli bana ba people power balaba. Tamaline ekigambo kyakozesa. Bana ba people power balaba. Naboze gye wamulaba ngajja. Sagala kikozesa. Tewamulaba gye agenda okwata kaadi ya ne unyiza kabanda. Yajja ina mask ya DP. No kabanda ne unyiza. Goli ku Museveni bwakutuka. Museveni bwavaako ng'okomye ku myaka gyo. Jagala kakati Museveni yaleetebwa Nyerere namuwa Obote bwe yafa Museveni yaggwawo wali tatambuza bintu birala. But you say you are oli mu NRM oli Museveni, you are a Musevenist. I am a Musevenist. Steven Museveni was a Nyenyerist or a Boteist or you are not looking at the principles of the party. I'm looking at the principles of the man Museveni himself. That is cult, my brother. It's not cult. Do you know why I came here? To talk issues. To defend himself. I came here because of you, by the way. Because you are my friend. This is my first time to appear on a talk show in the morning. It has never happened in my life. I came here because of you. But of course, bw'omala n'otuuka wano n'olabanga she etambula bulungi, you are bound to come exactly. back even when I'm not here. Exactly. Kati okirese bulungi. But okujja wano kyanjawulo ku nsonga y'eggwanga. We are talking about national issues. Nange ali mwenale. Linda kati saa tubenga abakayana wajjaga abantu babadde batya. Bwogerageranya eggwanga ku TV station tuwaziwanula kuba kazi bwe yakubidde akasimu jangu oyogereko eri eggwanga ng'owa NRM. N'ogerageranye n'eggwanga eririna ebirooto by'abantu obukadde n'obukadde bwabo n'oganze bannange nze mu NRM tombulira nnyo na NRM nze ndi wa Museveni ku myaka gyo generation yo olowooza osiga nsigo ki eri abalala? Sina nsigo gye nsiga eri abalala. Ogambe bwe nzija wano nga wampise n'ensanga environment nnungi enkya bw'oba toliwo nsobola okukola ki okudda. Museveni bwe muwagira ne nnyingira mu NRM ngenda okulaba nga environment mu NRM nnungi.
waliwo abali oli era osigadde ogamba goli ku Museveni ndi ku Museveni no ndi ku Museveni nga ntambulira wansi w'ekibiina ekyenarem waliwo abali mugenzi kamalirize kano njaga kubuuza ono katono nnyo is it how you are also doing Kyagulanyi ndaba omwambadde awo goli ku Kyagulanyi oba oli ku naapu oba noopu sebo tutegeere abantu betuli nabo n'abatula abategeere ekisooka nze ffe tuli banjawulo ffe ekitufuula ow'enjawulo kiri ekintu kimu Bashiru kino era njagala Abannayuganda mukitegeere era mukitegeere nnyo nze siyinza kubalibwa omu ku abo agenda kuwandiika kiraamo ng'agenda okunsikira ejjaji yange nze Waiswa Alex Mufumbiro siyinza kubeera omu ku abo sijegewalangako kubeera mu abo bayungwe abakeera ku makya ne balowooza tayinza okuwandiika ng'amaze okukola byonna byakoze mu nsi ate jjajjaawe n'aba nga ye musikaawe. Ensonga ya Honorable Robert Kyagulanyi ekigifuula ew'enjawulo eri emu nti one ye yakkiriza okwambala ba Musevenist. Bw'aba yakkiriza okwambala ba Musevenist n'abatuusa ku level olwaleero gye baatuuseeko eya wear and tear olina okumuwa credit era y'ensonga lwaki mwambadde. Ebbanga lyemazeewo mu by'obukulembeze togenda kunsangako nange wantu wonna nga nali nyambaddeko omuntu yenna okubanga asaanidde okuba omukulembeze w'eggwanga Uganda wadde nina be nali mpagidde. Ekyenjawulo kya Robert Kyagulanyi Ssentamu nkibagambye bulijjo nti kiri kimu. Gerard Robert Kyagulanyi Ssentamu biggest asset ye nga bwe nakugamba nti yeteeseteese yasembera ne bw'oleetako father nga weeteeseteese tugenda wali kusembera nga teweeteeseteese you are not confirmed mu byaffe by'obukristaayo tebakusembeza. Therefore Honorable Kyagulanyi Robert Ssentamu kye yasinza okutukola kwe kututeekateeka ng'eggwanga uniting us behind a reason, and that is what makes him different because he came speaking the generational language. Nti abaffe mmwe temusobola kutugamba from day one on his campaign temusobola kugamba nti ffe abantu ab'omugigi guno the third generation ng'abantu mbawadde emyaka 4 kubanga this is 35 years. President Museveni was there before 35 years. Kabanda akugambye nti gundi yamuleeta naye gwe tunuulira performance ng'oggyeko siyaasa ebikoleddwa amalwaliro siyaasa amasomero siyaasa enguudo siyaasa ne democracy siyaasa. Nkudocument nze kugambye the same person azaakyuka from the time nti baatula ne bakola constitution naye kirungi kyoyagala kuba mwami Kabanda nti yaze nagamba ye Musevenist. Bw'oba ogenda kutowinga against the Musevenism mu the Museveni party kubanga ye akuwadde symbolism nagamba tayambala saati kuba ye NRM, and that is what we have been talking about. Chad is smart enough ye okukikugamba atakugambye ye Musevenist. Chovola olwaleero what is happening in their party, everybody who is not on the other island of the Musevenism will fall off whatever level you are. You are going to get to that. Oba oina a disintegrated ruling party like it is, you need the political messiah, and the political messiah with vision. The President Museveni mu 2008 yagamba nti talaba yalina vision. He has never said it. Yagamba nti ye yalina vision yekka. I think it's 2008 or 2013. Kenya who said President Museveni talked about vision himself. And it is true because if you had the people around you up to them and they have not stood up against you, you needed a Kyagulanyi with vision to unseat the visionless Museveni. Wetuli ku STV ona obusizida okubanga otugoberera ng'otudde ne Musevenist person ng'akubuulira amazima nti this is about Museveni being in power, whether the country goes to gloss tebafaayo. Mubuuze nti kati oyo saawa ya leero mwami Kyagulanyi n'ava mu NOP n'adda mu DP asigalayo mu NOP. Kyagulanyi era kyenkugambye nti Kyagulanyi he has been brought by the people. Balese Kyagulanyi be bannayuganda be ba people power. Anti nkubuulira era bo be bamusalirawo be bagamba bannayuganda amaanyi g'abantu. Yakiwulidde ekibuuzo nti kati DP nti kati ki. Kyabuuzizza ti mwami Kyagulanyi ye mukulembeze wa NOP bw'akeera ku makya n'agamba nti avudde mu NOP agenze mu Jema oba mu DP oba mu FDC. Ansa gye mbaweerabika yenzibu kanjitereeza. Kwono
Honorable Robert Kyagulanyi tasalawo nga Honorable Robert Kyagulanyi. Honorable Robert Kyagulanyi akiikirira bannayuganda abanyigirizibwa the oppressed majority of Ugandans. His decision is informed by Ugandans, and once Ugandans back his decision, I am part of those Ugandans. Bannayuganda bonna bamanyanga akola nupu. Bamanya. Banga yagamba. Era ni yamulonda kuba president. Nakugambye akalukali ludda. Obutamanya kibi kankusomese. Nga lunaku z'omwezi lumu ekisooka bwe baba banategeka delegates conference mulanga mu mawulire, okay, era ne mutegeeza electoral commission ebyo byakolebwa ennaku z'omwezi nga lumu ne bagazeetinga mu mawulire ga Uganda nti wajja kutuula olukiiko lwa National Unity Platform ekakiri that means bannayuganda bonna baba balina okubanga bamanya engeri bannayuganda gye bategeezebwamu is by gazette. Pana ebino mwe mubikoza abeNRM chovola tubagambye obudde mubutadde mu resistance kifo n'ekyo kumanya bye mwateekawo ennaku z'omwezi nga 7 genda mpola kankuyigiriza ogambe ne banno ennaku z'omwezi nga 7 nebya nupu tabitegeera genda mpola tabitegeera kamalirize then kamalirize Alex mumala obudde bungi mu kwogera ku bye mutamanyi. And ignorance is very bad. I am telling you. These are the facts, my brother. Nothing, you know. Take time. Omega nkubulire. Bona twala obudde nga tukayana nga toyize era ojja kuvaawo nga tomanyi. Katika nkugambe. Bwe twagazetinga mu mawulire ga Uganda, ojja kuddayo gafune. Bali bakulaba ojja kuswala. Mpuliriza bulungi. Politics you don't political parties are gazetted. Listen, my brother. That's not you politics. Listen. Which politics? It is law. It is law. Tugende mulango. That's not politics. Because Neke wajitegedeti ya hold on. Neke yenale mwajitegedeti ya tude. Kakati magazeti nganga neke yenatula. No. Mugazeti nganga mugenda mu delegates conference. Nothing. Now you see. Tutekako n'ebirango ku TV. Nawe kenyini n'okimanya. Okuleta ebirango. Tutekako notice. Notice chechi oluzungu ndoza lyo. Ne tuteka. No. Kanzile munjogere. Sokomuleka malirize. You are going to get your share. Whenever there is a registered public notice in a known any registered public notice to a known publication, Standard Media is taken as gazette. 2, when you have results from all the political parties, including theirs, just like omuntu nga wangu dakalukonna, bamuteka mu kyebayita Uganda Gazette. Kakati ekyo yewe abatabadde takimanyi. Genda ogula Uganda Gazette enaku z'omwezi nga 14 concretizing the existence of the National Unity Platform ng'egoberera ku amateeka agafuga multi-party era nga bagoberera the multi-party organizations act. So wabatamanyi uliriza wabatamanyi tosobola kuŋŋamba nti omuntu wabanga amaze okuwangula kati electoral commission emanya ati kamusomese kuno kutajimanyi tosobola kunsomesa ku kyotamanyi ekyo ye creation yamwe gye mulina ne byabakama. Alex in a minute we go through. I will not be taught in a minute. No. Sijja kusomesa uliriza hold on. Alex in a minute. Take my word so completely. Nze sinza kuwa platform eno nga nze head of training and patriotism of the prestigious National Unity Platform ate nenfuna anybody from haywire to teach me on what was put in the national newspapers of Uganda nga yete yasoma ali kundaga nti yali teyachiwa budde atakisomese nze yasoma kati bobo chimanyi let him tell the public bwaba tamanyi nti ngena kuzomwezi Bashir waba tamanyi Alex Amina tulifena ku STV I'm taking over when we come Alex hold on tukulenda chikameka tuli ku STV mkwano gwange awuliriza tulifena ku STV mkwano gwange awuliriza wona wosinzidde okubanga otugoberera webale kubanga okyali naffe tugenda kubatumula mu katono nnyo just a brief one. We get back in a short while. We get back. These are facts. You bring Olugoto lwa waka. Olugoto lwa waka. STV webale nyo nyini dala kubanga it's going to the I don't know, it's really getting hot in here neba no ba Luganda bitabitero konagana nero ndo kumalizanga tebyatuse bwana oyinacho yagala okugamba ku nope n'okubeerawo kwayo. Yes no abajiwandisa bonna mikwano jange
era ne webagiwandisiza manyi ono tamanyi. Waliwo omukulu gwe bayita Lewis David omumanyi kati saabawandiisi w'ekibiina kya NUP omumanyi Rubongoya omukulu gwe bayita Benjamin Katana omumanyi oyo yakulira legal team ya People Power. N'olwekyo bano ababeera wabweru eno bwe babaleetera ekintu awo ku mmeeza bo balowooza bamanyi nnyo. We know where NUP is going, we know where NUP came from. Tumanyi bani abagiwandiisa mwabali ebweru. Yes, because tetuli mu politics wawalala. Tumanyi bani abagiwandiisa ono tali kuba abawandiisa ne NUP abagenda okukyusa amanya okuva mu NUP talimu bali benjogedde be balimu ne muganda wa Kyagulanyi Ssentamu gwe bayita Nyanzi talimu. So bano babaleetera ekintu ne bakikubaawo ne bagamba nti nno twalonze obukulembeze. Wati bukulembeze obwa NUP bwotamanyi. National Unity Platform dirwe yali eranze era badelegates baayo be baliwa. Njagala nyambeko bandete ku simu yange nyinako information je njagala okusharinga ku kula fena. Yes, tugende maso. Jeri wanse. Bani ba delegates because walabye gwo badogama ntino ekibina kyaffe ky'NRM era tuina Central Executive Committee. Central Executive Committee etulako ba members of SEC abalondebwa per region n'abalala representing a special organs ne ba nominees batana ba president. Tulina National Executive Committee. National Executive Committee yabadde tudde ggulo. National Executive Committee we yatuteggulo tewagitegedde. NRM tewagitegedde nti yatudde. Era buli TV nga kweri bagamba nti ekivudde Jinja mugamba ki, ekivudde Mubende mugamba ki. Olunaku olw'enkya tulina National Conference. National Conference egenda kutuula ku buli district. Ba members ba National Conference enkyalo bagenda okulonda President Museveni mu butongole nga flag bearer. Era ensi yonna ekimanyi. Omuntu bwayimirira wano omanyi alaikono yasoma mateeka abamateeka baba bayaye kikinene nnyo baba gezi baba yaye kati ye bwaba n'akyusa amanya oliroya baba yaye agenda n'aleeta aka cardvat olabwa sese cardvat kaba katono nnyo n'akazizika mu mawulire ku nsonda wansi awasembayo kati mumujja kubikula ng'omuntu anakyusa amanya Alex Waiswa nga ayagala kwongerako erinnya eddala nga bana bagala okukyusa naddala bagala okwesimbawo mu bintu by'abavubuka aleeta akalango katono nnyo bwe kati n'akateeka wansi w'amawulire kakati gwe wano najja wano ku discussion nagamba twateeka notice mawulire abalimba ennaku z'omwezi bweziti abeera alimba politics si wetu tebwe tumutwala because obanga agamba nti nno mwenda bwe yazze okugyayo forms ez'okwesimbawo kuba president naga nti twamuwaddeza bwa kansala ate nga mpandikeko kiba kitegeeza nti nno omuntu nze bwe mba nze mu kibiina kyo nga mmaze okutegeeza bwe mba mmaze okutegeeza owulira bwe mba mmaze okutegeeza nti nze Andrew Mwenda nzize mu kibiina kyammwe ekya NUP naye mbadde nsaba mu performance ez'okwesimbawo ku bwaki kuba president era Alex Onalayika yabikola n'agamba abaana munyigeze obwa kansala ate ez'obwa kansala tisina za muluko ba district ezaba youth era bwawedde teyesimbyewo kwega mulabira ddala ekivandulu n'ekivunanyizibwa kwoli atafuddeeyo twali tumanyi muyivu ekimala abati ebyo byo twali tumanyi nti muyivu ye ekimala nemukuba technical empapula abaana ze bamuwa nga z'abavubuka naye namuwulira asobola okudda n'azinona People Power gye bagamba